Magezi kigo abazadde ababuulirira nga babuulirira mu ngero. Nga balowooza nti be bagambye bategedde naye ng'ekitundu kini tebategedde, abakwana tebakwana mu ngero ate ababuulirira babuulirira mu ngero. Engero zaggwawo, bano abaana bali exposed nnyo. Kasita bafuna amasimu, kasita amayumba gaasembera nti luli ennyumba ng'ebeera wano n'oyisa ndowooza mita nga 8 kufuna ennyumba endala. Chemano tiyali wa mugoteko. Tiyali wa mugoteko. So, nga ebanga libali wanvu lyotambula. Bwogenda okutegera nga mzee Serunjo jaye n'ettaka lyekanawa. Echemano. Simanyi lyali ddene. Naagaba kubanga mzee teyatundako. Yagabiranga. Sijukira muntu gwe yaguza. Ye yaguzako ndoza omuntu omu yajja. Gwendoza gwenzijukira omwami sijja kwogera linnya lye. Yabasigadde abasinga bali. Mkwano je baganda bebo ebityo batamani so naye enyumba zino bwe zaasembera kitegeeza abantu abayingidde mu bulamu bw'abaana beeyongedde nga si baganda babwe naye nga baneiba amasimu ne gabongera amasomero ne gabongera amasomero gaaluli gaatuwa emikwano naye ng'emikwano enkuza y'emu nti ne taatawo asobola okunkuba taata wange asobola okukuba omwana era nantumerero mwogedde kunyola olimba lwa nantuma omwana takuzibwa omu. Nze nina omwami gwe nakyalo. Bange era batandika okutugomya atugomya kyalo. Era nze nina omwami gwe naye nga tumuyita taata. Bamuyita Kalevu. Yaffe mabege. Yakuba emigo. Yansanga omulenzi yayita ankwana naye ng'omulenzi mumanyi wa ku kyalo. So nga tuyimiridde nva ku ssomero. Omulenzi yali ayina byambuuza just bintu bya bulijjo emboozi omuntu akumanyi. Yali ayitawo n'andaba. Nangambe sawa zino olina kubeera wakonze enzira waka nangamba oyimiridde odda waka. Watuusedde waka weewe. Watuuse nankwata paka wuwe. Nankuba emiggo ne ŋŋenda waka nga nkaaba. Muzeeyi nambuuza wadde ki ne mugamba tata Kalevu ankubye ne mbuuza kubidde kyansanze nyimiridde wali n'omulenzi. Mubadde mwogera ku ki? Ogera ofuna emirala. Ne nfuna emirala. Kyowala sinza kukuba bakukuba dda. Batange bankuba. N'essomero ne linkuba. Essomero nalya SS Edmaster yakubemba ku 10 nga tannampa na kifo nga nanga kuba ne earring nangamba muno tetuba bamalaya bifo. Nakubemba ku 10 nga tannampa kifo mu ssomero. Nangamba kati kuwadde bujeemu ne mbujjamu nanga kati awe student. Weereddwa ekifo. Tongamba ndi kati nekakati nalya oba ebyo byali byadda. Simanyi. Obona kati tebambala iyalingi. Balabika okuba tebazambala. Ani Edmaster asobola kuba yavaayo ddala. Bwaba yavaayo kubanga twali tetukola na prom. Nga tukola Thanksgiving era bya kusaba. Ye prom zaafubutusewa bannange. Imported culture. Promo okuva ku nnyonyi zaatabuse. Nabuuza mutabani yali mu senior four ndi kusomera muyina prom n'agamba abatugamba. Tugenda kujja n'abazadde bagenda kujja tugende mu chapel tusabe tugende mu kisaawe bajja kuba bategeseemu Thanksgiving ey'abaana abasenior four babasabire omuzadde asabire omwana tugende ne mugamba kati aha olowooza otya tugikole nga muvuddeyo okusomera n'agamba nebategeera nti wagikoze todda mu ssomero tumiddeko Headmaster mutabani wange gy'asomera tumiddeko Headmaster mukama akuwa omukisa ne ttiimu yonna kubanga mukolanga ttiimu mwebale. Prom yafuuka prom. Culture. Kati ate nalabye abaana oba babadde banasale nga baagala bwa bukulu nga abazadde bapangisiza limousine. Oyinza otya okuwona mu mulembe guno ogwakya? Olina kulokoka.